bannayuganda ffenna okwefumiitiriza ennyo ku nsibuko y'okwegatta kw'ebitundu bya Uganda okukola Uganda ey'awamu era eyeegasse. Buganda yakola omulimu gwayo nga bannaffe bannabyafaayo bwe bakiraga. Newankubadde nga tulina ebitunyiga bingi, tetulema kusiima abantu bonna abaakola obuteebalira okuyimirizaawo okwefuga kwa Buganda. Muno mulimu abataka, abakulu ab'obusolya abaakola omulimu ogw'okugatta bazzukulu baabwe bategeere ennono n'obukulu bwa Buganda n'eggwanga eryawamu. Tusiima nnyo abaami ba Kabaka ku mitendera egy'enjawulo olw'okujjumbizisa abantu ba Buganda okunyweza obumu n'okuweereza mu bwesimbu awatali mpeera. Okuweereza mu bwesimbu awatali mpeera, naye nga bakola olw'obulungi bw'ensi yaffe. Enteekateeka y'omwaka guno yeesigamye ku nsonga y'okunyweza bulungi bwa nsi, okuzimba ekitiibwa ky'obwami. Kati tusuubira nti Uganda esajjakudde. Emyaka 59 giba myaka mingi egisobozesa abakulembeze baffe okuyigira ku byafaayo okusobola okukulembera obulungi bannayuganda mu mazima n'obwenkanya awatali kunyigiriza kukumpanya nsimbi n'ebintu by'abawi b'omusolo. Awatali kukolagana n'abagwira okwezza eby'obugagga bw'ensi n'okuzimba empalana ezeesigamiziddwa ku mawanga. Ffe tusuubira nti ku myaka gino twandibadde twemalira mu kutuukiriza ebyetaago bya buli kitundu. Ebyetaago bya buli kitundu, okuyamba abavubuka okufuna emirimu n'okugabanya obugagga bw'ensi kyenkanyi. Tewali bukulembeze bwonna bussibwamu kitiibwa nga bulinnyirira eddembe ly'obuntu. Mbakubiriza okutwala ensonga y'eddembe ly'obuntu okubeera enkulu ennyo mu mbeera zonna ez'obukulembeze ne mu mirimu gyaffe. Eddembe ly'obuntu y'ensibuko y'enkulaakulana, kubanga abantu bakola nga tebatya era baweereza mu bwenkanya. Njagala okwebaza nga mmaliriza, njagala okwebaza abo bonna
abaleese amakula gabadde makula ga ttendo, abateesiteese omukolo guno, abatusanyusizza, bannaffe abeenyigira mu musomo gwa federo. Mukyala Mayanja ayogedde nti gwabaddewo omusomo gwa federo awantu, era n'okwaniriza bannaffe ba technical officers abavudde mu gavumenti ey'omu makkati. Tusanyuse nnyo okulaba nga bazze okutwegattako wano, nga mbasiibula. Nsanyuse nnyo okulaba nti omukolo ogwaleero gubadde gwa ssanyu, newankubadde nga gubadde mukolo ogw'ebiseera bino, naye gubadde mukolo gwa kitiibwa. Mwebale nnyo, mwebale ddala.